Nze abamanyi ndi muntu wa mirembe, siyombayomba butalotalo. Baganagwa bano babaddewo nga be NRM, okusooka nga ndi wa DP, nga ndi wa NUP, naye nga tetuyombagana, ng'era bw'omutuukako omanya osinkanye mukulembeze munno, kubanga gy'akulembera baamulonda. Nzize wano okubalabako abooluganda, amaaso gange gabalaba, okubabuuzaako. Mbalamusizza nnyo nnyini ddala, okubasaba akalulu, naye nga nsooka okubawa embalirira ey'ekisanja ekyokusatu kye mwampa. Bwe najjira wano nga bagamba nti e Busiro East mugaba kimu, nazuula ensonga lwaki mwagabanga kimu, era ensonga eyo olw'okugizuula ne ngitegeera kye kimpadde omukisa okukulembera kati ebisanja 3 nga nina omukwano. Ekisooka, manyi omukwano, nze mmanyi emikwano era sikyawa mukwano. Ebiro ne bwe bijja nga bikema, waliwo ebiro ebijja nga bikema ng'abantu bandirowoozezza nti ojja kubeera kataala. Ekyokubiri, nagaana okulimba abalonzi. Bw'olimba abalonzi oba wa byabufuzi, tobeera mukulembeze. Okugeza, okulimba abalonzi nti ojja kubawa ssente nga constituency erimu akakadde k'abantu. Akakadde k'abantu, ani ayinza okukwata ssente n'akawa n'akakkusa? Tekisoboka, okuggyako omuntu omulimba. Ekyokubiri, waliwo abagaba ssente nga kyamazima bagaba ntono, nange nzigaba n'okusingawo, naye nga bakataala. Buli waba agenda okugaba 20,000 n'aleetawo kamera, omuntu n'agenda nabba ekibanja kya namwandu kya 500,000 n'akitunda, n'akwatako 1 million, n'agenda ng'amansa ku buli siteegi ya bodaboda 20,000, 3,000, 5,000, era ensi n'emumanya nti mugabi nnyo. Nina gwe nayatulira ennaku ezo ne mubuuza, okuva lwe bakugjako emmundu ya Kayihura nga tokyagaba? Nagenda okulaba nga takyayala. Ensonga eyokubiri, abantu bategeera bubi constituency eno, tebagimanya nti eva ku Nikaani netuuka e Katulaga, nevaayo negenda ekola ku Masuuliita. Kati oli bw'aba ow'okugaba ssente, tosobola zigaba constituency efaanana bwetyo. Eno constituency mu bitundu ebirala yandibadde district. Nina abalonzi 38,000. Abantu abalala mu palamenti bajja ng'afunye obululu bwe kakaaga, era nagala nabakubye hands down bonna, nabawangudde, saaleseyo muntu amuddiridde, n'afuna lusanvu, azzeeko n'afuna bina. Mu bufunze abalonzi kasanvu. Omuluka gw'ekyengera gulina abalonzi 26,000. Nina omuluka gw'ekyebando gulina abalonzi 38,000, omuluka gumu. Era oba totegedde kyendiko kyeneetisse, nensalawo nkola ebyensonga nga bira abali awamu, ebibiina, ekyo kyensobodde, nga bira ekyaki, nga bira omuzikiti n'abatono abazze nga ddala balina ensonga nga naawe ogiraba yasimba. Bano babagambye nti mukwano gwange nti namusondera ku mbaga. Nze sitera kwagala byogera ebyo, njagala kino mukiyige ku nze. Era bannenya nnyo nti obutagabira mu kamera kibamenya, bano abanoonya obululu, naye fe abatagabira mu kamera ebisanja twakalya bimeka? 3, kubanga tuli baddala. Tuli baki? Tuli baddala. Ekyokusatu, nensalawo mbeere emmundu yammwe emmenye, era mbeere engabo yammwe. Engabo yammwe muki? Mujja ne mujoogebwa ababasinga, abababbako ebibanja, be basibidde abantu bammwe ku bwereere nga tewali nsonga. Nze ne ŋŋamba kambawolereze ku bwereere. Ne musanyufu ne bakimese, waliwo bwe baali batwalaganya abayitirivu emmanga awo, waliwo estate yonna baali bagitwala, waggulu eri baali babatwala, ekisaawe baali bakitwala, nga Kiyimba akubira abantu abagamba batwala ewa abasajja, abakazi, omukazi oli nanye mutaka oyo omuwala nti si mubi, ajja kutemera. Nga nze nwana ekisaawe kisigalewo ne ŋŋenda mu kkooti ne mpoza n'abaali batidde ne mbazzaamu amaanyi, era ne lwe bajja okwagala okukisibamu ebinnya ne mbagamba nabitegedde. Baali bamanyi nti sibitegedde, kubanga muno mwensirika nze mbeera ne intelligence. Era ddala lwe nabagamba nti muteege, bajja ddala bajja ku olwo ne tubakwata, nze ne mbeera engabo yammwe. Bw'oba nga tonnaba kutuuka kutegeera na kusiima buweereza obwo obw'okubeera looya wammwe okumala emyaka 23 nga sinnaba na mubaka wa Palamenti, kankuwe ekyokulabirako ekyaguddewo. Mukulu wange Matia Walukagga ennaku ezo nze nali neewaze okumwogerako, naye buli lw'aba ayogera ku mpapula ze anteekamu oyinza okugamba ndi mmese nze namuliira empapula. Yagambye bwe yabadde ayisa akabbo mu musondere ssente nti balooya baataddeko baaguze okumala omwezi gumu, bamuliddeko ssente ne bamutuuza ebibye, n'olwekyo mujje mumujune. Nze namuwolereza emyaka 17 nga buli waawakula entalo nze, buli waasuubiza okuyimba n'atayimba ffe, naye talina receipt kuva mu law firm yange. Naye bano abamuwolereza okumala omwezi gumu bamutunzizza ebibye ne bamuleetera n'okuyisa akabbo. Mutegedde kye bayita okulya olukwe mu mukwano gwo? Ekyokubiri, mwe bembadde mpolereza ebibanja byammwe, amayumba gammwe, abaana bammwe be basibye, mutegedde omugugu gwe mbawewudde okumala emyaka gino? Oyo namuwolereza ne mufulumya ekkomera. Besigye namufulumya ekkomera, Kyagulanyi namufulumya amakomera, Lukwago ne mufulumya amakomera, Kasibante ne mufulumya amakomera, Nambooze ne mufulumya amakomera, Kivumbi ne mufulumya amakomera, Ssemuju ne mufulumya amakomera. Abo bonna nga sibasabye wadde ekikumi kitya. Naye singa saalinze, kitegeeza abo bonna bandibadde bamaze okutunda ku byabwe n'okuyisa akabbo, era ne struggle yandibadde eziŋŋamye, kubanga oli atuuka ekiseera n'agamba awannyo waawo sijja kumalawo byange. Mu mwezi gumu amazeewo ebibye. Naye era bannange, waliwo ebintu ebizibu by'ogamba nti kino omuntu singa yakiyitamu teyandyogedde bw'atyo. Kati omulonzi oba omuwa message ki bw'omugamba nti otunze ebibyo obimazeewo akulonde? Bw'anaakulonda ng'omazeewo ebibyo, olwo ogenda kukolera ani? Si kuzzaawo bibyo. Nabadde saagala kumwogerako nga nina n'essuubi nti munnange ajja kufuna obudde akkakkane ajjukire wa gye twamujja ne bannange bano bano okumutuuza mu ntebe enkulu ey'obwammeeya, nga ndowooza nti ajja kujjukira nti emmotoka yange, simanyi bweri wano Tundra, nti emmotoka yange gye yakubya power steering n'egisaasaanyizaako emiliyoni 37 ng'egaanye okutereera, nti ejja kukomawo mu bwongo bwe ajjukire gye mmujje, nga ndowooza nti ajja kujjukira abantu be namusisinkanya ne bemusisinkanyizza n'oluvannyuma lw'okumuyingiza ofiisi ennene, nga ndowooza nti ajja kujjukira abantu bonna baaliddemu olukwe andeke nze anzigye mu bibalo bye. Ekyamazima si nze namuwaabira, n'abalonzi balina eddembe okukulemberwa abo abalina ebisaanyizo. Kyova olaba amateeka gaalekawo omwagaanya ogwo, naye buli lwabaka omuzindaalo seggona ku mumwa, seggona ku mumwa. Naye kale ne bwe nandibadde nga nze nandibadde nziza musango, ye abeera azizza omusango okwagala okwetuuza mu ntebe gy'atajaamu. Singa gubadde musango kinagaana omuweerera, bannange nandigukkiriza ne neetonda era nanditandikidde awo. Singa gubadde musango nti nze nabba empapula ze, bamugamba teeka empapula ku mmeeza nti Sseggona yampaabye, era n'atandika n'okukyamuukiriza abantu nti bankola ebyo bye muwulidde, kakati bakimanye anaakuba abantu bange nja musiba. Ekyo kyo kitegeerekeke, tolina ddembe kuba mwana wa munno, nze tolina ddembe kukuba nze, kyova olabira nange tebakikoze bantya, naye tolina ddembe kukuba muntu yenna olw'okuba alina omuntu gw'awagira. Maze ebbanga nga wano nze nina abalonzi abasinga obungi, nga Museveni yalinawo abantu abasinga obutono. Ani gwe nali ŋŋambye nti anoonye owa NRM amukube? Nedda, kwanza nze aba NRM bannonda. Aba NRM okumala emyaka 15 nze mubaka waabwe, tebalina mubaka mulala, era siyina ddembe lya kubasosola. Omukulembeze y'oyo akuŋŋaanya, so si y'oyo asaasaanya. Omukulembeze y'oyo abeera n'okwagala ku mutima, so si y'oyo akyawa. Bw'olaba omukulembeze akyawa abantu, omanya aliko ekibulako, omanya mutooletoole. Aba NRM nze simanyangako nti ndiva mu DP, naye nagivaamu. Ebibiina tubikyusa. Sirowoozaako nti mu NUP nyinza okubeera independent candidate. Ndi independent candidate, ndi ku ssaawa. Kati singa nakuba abantu olw'okuba ndi mu DP, nenkuba abantu olw'okuba ndi mu NRM, n'amaanyi agakuba abantu ngalina, ate kyetaagisa ki kukuŋŋaanyayo abavubuka n'obabuzaabuza? Abamu babagulira mwenge, abalala babagulira njaga, abalala babawa busente butono, abalala bababuzaabuza. Naye omukulembeze tabuzaabuza. Omukulembeze tatwala bantu mu kukemebwa. Omukulembeze tateeka bantu mu bulabe. Gw'ogamba okukuba munne n'oli asobola omukuba. Gw'ogamba okukuba munne omugamba kukuba muliraanwa we, akuba wa luganda lwe. Enkeera gy'agenda okuwasa ng'okuba omuntu ti kubanga wa kibiina kirala, kubanga wa ndowooza ndala. N'olwekyo mbalabula abo ababikola.